Salam TV. Baba kulenti je moli mutudde opera nti mugoberera Salam TV. Mutsera kino, excuse me. Njagala okubaniza na program ya fe. Eya political Islam, mwe balikwera nti je moli nina imamu kasozi kutuseda. Mwena tutambuliza na ye ensonga. Sabiti yewede te yaliwo, ajatubulira wa je yali na yenga. Olunaku olwaleero ensonga ez'okwogerako zabika nti mpitirivu era nyingi ddala. Mu nsonga ez'okwogerako olunaku olwaleero tulina ensonga y'eggulu Parliament yatandika sabbiiti eno okubeera nti etambula mitundu eby'enjawulo okutuuza entuuza zaayo n'okwetooloola okumanyira ddala ebifa mu bitundu eby'enjawulo. Baga nti bwe bagenda mu bitundu bino ne batuulayo ne batuuza Parliament mu bitundu ebyo bayogera ku nsonga ez'ebitundu ezo era ne balabika nti baziggusa kati batandikira ggulu ekyali eggulu mwakiwulira. Omukulembeze eggwanga naye yaliyo n'alambulula ku byeyalambululako tugenda kutunuulira ensonga eyo naye ate n'okweyongera okutunuulira oludda oluvuganya gavumenti n'omukulembeze waalwo gwe bayita leader of opposition n'ebyajja nga baga nti ayina okubeera nti akubwako akalulu kinaatambula kitya kino kinaabeera kyawabula era nalaba nti waliwo okugezaako okumulemesa naye Parliament yagenda okumaliriza ng'akirese bamugambye nti agenda mu maaso era essaawa yonna tujja kubanga tukyogerako ensonga etugenda kubanga tukyogerako n'okwogera ku nsonga ya jema kati njaga kubawa Imam Kasozi tulabe bwe tugenda okutambuza programu eno n'ensonga endala tugenda kubeera nga tuzitambulirako n'obuteerabira ensonga ya jema wetuuse kyabika nti entalo ziri waggulu. Imam Kasozi tukulamusiza nnyo mu programu yaffe y'olunaku olwaleero. Amanya azeetwa ha mukiibi Imam Kasozi yatudde dda njagala mukuwa akulamusiiko sebu abantu abo bakulindidde okubaako n'ekyobagamba. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أصبحنا وأصبح ملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير تباني رزام بروغرام يفينو يبليو إسلام سبيت يودت وليو Aliwa. Siri chu mura ne bi ma bitaraga. Naye newe enali nayino mukoro. Mucharonga mwala wanga achaza. Okay. Kwana we njukira ruwa ino ghost. Waliwo wano twaise bazuba na twajja. Naye bannange ebyo gatubire sebi nebyo nayina omukolo nga muwala wange akyaza omwami so nga nyina kubaawo nengendako mukyala kati sabbiiti alhamdulillahi ekikulu ekiro kyenzize nakyo olwaleero onomanyi antandikidde wala andisooka ndeke nsaasira abalwadde mwenna mbasaasidde mbatadde muddu ekyokubiri okusaasira abafiiriddwa n'okwebaza abajjanjaba n'abantu abafunye ebirungi njagala kuyozaayoza muwala wange ewa mukodomi wange abamukyala kati oli bwabamuko n'abamukyala wa Habibi Kizito Habiba naye olunaku lwajjo yakyaziza Allah subhanahu wataala abateeremu baraka ffenna ebyo tyetunoonya abaana bangi abalenzi n'abaana ab'obuwala bali eyo ekyewuunyisa abalenzi bagamba twagala kuwasa naye tetulaba bawala n'abaana bagamba twagala kufumbirwa tetulaba balenzi obuzibu obunene bwavaawa abaana naffe abazadde baabwe kukkiriza nti kintu kye bayita arranged marriage kifu okufunira okufunya n'okuteekera ng'okufuna kwate kwa bazadde be si bantu ba gundi abazadde baffe abazadde ffe abazadde
na fetu nonyeza abana baffe chagwa achala na abantu akifisa ne tuloza anti nkola nkadde ebintu bingi ebirungi abantu babivuddeko ne bituletere bizibu ebyo ekyokubiri ne twesanga tutyangana ngenda ne manya mu kibi ne tukwana e programs impitirivu najja bakawange nanonya ne munonya bwabaino naye ne mutisa nentisa omwana wange okuwasa mwala wa mukibi tugenda okukkakkana ng'abaana baffe tebalinaki tebalina babatwala kati ate ne bwetubeere nebbali n'okubaleka netabyogerako kati ekivaamu kyekyo era rizaali zezerwa be baana abawala okutuleetera abasajja abatali basiraamu tugenda okukomekereza nga tukyaganya oba bwe balina essente nyingi ne batwangula ne batwangula naffe ne tukkiriza bajjajjaffe ne bakitaffe tebakkiriza ekyo asha wakalla nga tebasobola n'olwayo tukkiriza nga tulimbwa nti oli ayina era ekimu ekigaana biri okubaawo kugamba nti mukibi ono akola ku radio ne TV ayina essente mwana waba ayina essente tujjafumizeyo mwana waffe bakadde baffe bo bwe baakikola bwe batyo tebaakoma kuwangaaza bufumbo n'okugaggawala ne bagaggawala kubanga ekimu ku kigaggawaza abantu kuyunga Luganda olwokubanga besanganga nga muwasiza bamikwano nga kizibu nnyo ne bwe butagala bwe badde nebbali buli omu ng'akwatibwa munne ensonyi nga baddamu batereeza naye kati olwaleero Musanga Makerere yava kotido saagala kugamba nti wakitido tebamuwasa nedda jogere waffe mukono yava mukono nesifaayo oluusi nga nyina ne mentality enfu nti ab'emikono basezi ab'ekyaggwe bagamba ab'ekyaggwe basezi nga mentality eyo nfu ekitegedde nolwekyo kyenjagadde okumaliza nakyo nti bwenfunayo abaana abafunye bamaze okusoma bafunye abaami bamaze okusoma bafunye abakyala bakoze ebintu humble abalala ekimu mususe komo anti oyagala kugenda kujja wange n'abantu nsanvu nange ntegeka ebibiri bwebeeta nsanvu nange ntegeka ebibiri bafuuse biri mu nsanvu jjukira abaana abato tetubabala ogenda okugattagattamu awo nga bali mu bina ng'omuntu takola ki kanemulyamugamba nti obufumbo buli embaga ziri expensive mumuzifuula n'olwekyo ekyo kyenjagadde ntandike nakyo kubangaakati gwe ebyafaayo bimanyi bino ebyokutuula ne basonda omukolo nti ekyo kyembadde nzijjako era bwe mutuuza abantu ne basonda buli omu asondera kyayagala kyova olaba embaga y'abasiraamu endongo neevuga allahu akbar walillahi alhamdu endongo ne bakuba endongo abantu nebejajamya abawala nebakyajajira omuntu nayimira neku muzindaano nti tukyayina n'abalala kibi obufumbo kintu kyansonyi kyetaaga kukikwata tukyayina n'abalala mudaala n'olwekyo abooluganda ebyo mbyogedde mu biti bisatu okusooka ndi musajja mukulu mbirabye ekyokubiri ndi muwalimu ate omuwalimu omugundiivu kuba emyaka muwalimu mpezezaamu emyaka 36 nga ndi muwalimu okuva 98 kati ate emyaka giri waliwo obuwalimu obulala bwe nnakola okukola instruction eri abaana ababusiraamu ababanga mu masomero ga siniya kubanga nzijjukira egayaza nagendako nabisunseeyo ne sekakizeyo nga yantwalayo netugenda enamagunga nengenda enamiryango naliko enabingo kings college budo kibuli n'awalala eyo nayo naye nkola buwalimu era abamu ku bantu bange benasangeyo nga baana bato ngaate bakuze ne babeera balungi
siti na kemisito Dr. Sawyan Nakakande Fatuma Bashiru Hajati Jingo Janati Jingo nabalala banji abayiseyo yonna beyes betusanze yo nabalenzi bawaswa ba banji olwaleero bakola ki era wali nabalala bogamba nabagamba nti fe kakati nolwekyo kino kintuusa kukyenjagala okusembyayo ekindi ekyekyo mwenna mwenna abamumusa ensonga wajyagadde nnyo ogiyingidde mwenna mwenna mumusa twakolanga embaga zaffe create ya soda emigaati ebiri n'emberenge olusi n'emberenge n'emberenge emigaati zini ekyo n'ekyo ne abakyala betwawasa mu fashoni eyo nakati bafumbye bazadde abaana abaana ne basoma baana b'amaanyi kati balina PhD balina biki balina agafo ganene abaana bava mu layini abaava mu gundi eyo mukyemutya n'olwekyo buli lwemukola ekitali ekyenyuma ky'ekituufu results ezo kakati mugenda ne mutuyize ebyo myezi mukaaga emyaka ebiri nti baliwa nti abaayawukanadda baayawukanadda lwakuba kirimu akivaako nga mulowooza nti kyakijega byemukola byebyekijega nga mulowooza nti byamulembe njamaliza na kino kuba njogedde ku mumusa Makerere University Muslim Student Association old alumni ba X nganzi betwita X mumusa tunoonya obukadde 13 tugulire abayizi abo emmotoka n'abantu bangi mwekwese naye ku mukutu kwemuli naye mwekwese kuba tuli ku mukutu tuli kw'abantu 140 n'omusobyo naye abaakaleeta sente bali nkaaga oba mu mukaaga wenzijidde wa abantu bayimiridde bulu n'osoma bakadde bali bakwerera n'osoma yunivasite n'ogimala n'ofuna H4 tuyina ba MP tuyina ba jaji tuyina ba engineer tuyina ba doctors tuyina ba senior headmasters tuyina ba social workers tuyina abawali mu nganze n'abalala tuyina ba vice chancellors tekisoboka buli yenna agamba ekyo tekisoboka kati buli omu awulidde gamba munno gwe wali naye Makerere ku time yo nti Imam Kasozi akugambye tuswala ffe ab'omulembe guno okulemererwa okugulya abaana bemukerera emmotoka nga bakadde baffe abaali tebaasoma bapiiza nti mu 82 83 84 twabatambulamu ne batusololeza essente ne tugula emmotoka brand new actually kati ffe twagenda na kugula used vehicle temusobola kugula mpya atukisobola lwaki mumusa teyina abantu 10 buli omu n'atwakakadde kamu ne tufuna ebbiliyoni y'esiringi netugenda kuli abaana emmotoka empya basi nene ya miliyoni 6 nga mpya bulandi nditerinyanga kutaka tukisobola nekyetasobola kyekiki ekigana okusobola kyekiki ekimu ku challenge eri mu Muslimu community weak imani obukkiriza obutono ekyokubiri obunafu in shaping the future mujjukire nga tuli mu vaani ya mumuseeyo netabaale ebyalo bangi mumwe abamu benjogerako kati Mungu yayisiza ku kyalo okwo kwe twabasanga mu masomero okujja ne twogera ne bazadde bammwe ne mutwaki bazadde baffe abaali tebaasoma bapizantisi be twasanga mu mizikiti ne basonda sente lw'emmotoka ffe ne tujja tulina ba MP abasukka mu 10 abalowoozezza ku MP kalenti n'abakole basukka mu 10 tulina bajaji mpe Dr. Mpeza si vice chancellor kankongera omulala tuyina ne chancellor rector Islamic universities rekita Dr. Singh yaliko rekita badepute baabwe bonna baasomawa Omar Kasule si vice chancellor Masaka mu Buganda royo Dr. Jamil gwemmanyi wembali ye wembali naye nkugambye professor jagenda yaliko chairman omusa Dr. Sengendo yaliko Mpeza yali treasurer Kakumba member mumusa kati lwacho kantiaba nkubuulira abanene mumaje mu polisi kanolekyo ekyo nkimaze naye nkyogedde bwe nti okubanga konsani yange nammwe tuswala naye ku mukutu kwebali abo boyogedde bonna kwebali abo basaba kakadde kamukoka twagala kamu ye minimum njagala kugezaayoza enginiya
Injinia Kalifani Kaliango. Yatulazeko laga nti ya ah sisobola kubeera injinia nga nayite makedde mu musa nempaka kadde n'atuwa bubiki okiwulira amubaina kale buli omu muzuke shamimu namudu yanone sente second hakimu naye ene buzinda de tamale wa the tamales abo musobola okubayitako ee timu nene Mwabela kwa njimu naba Salam TV, enu politiko Islam, ndine Imam Kasozi. Ndabi ulisi vintu vistigidi. Bidubi ndabi uzu kwa taganyi nabiyo Imam. Bino ntambula nabiyo, sometimes uwegala, ulipo ya gala mbila gabantu, wasagala, kwa sinatuka. Kwa nawe, sede zili yanga katizengero kuleta mbila. Eno nana sinkazi, ndagala, tinagala kukatako, chechibade chenzo kukiru walero kuchota gala ntukeko. Echala vikide mawulide. Oba kubutimbe wogano nga abantu beba tutema kabagenze mu umura ate babasanze nga baina enjaga echo sicha kwekweka abantu wala bayogedde njaga kwebaza omukuba director ba team ezitwala abantu emaka eta teye kwese najja naga nti abantu beba kutenze nabakoze eki nze nabatutte kigendo kyabadde kirala natubulira Nebi ya labako, chiyamba abantu. Nolecho, echimu kuchilete echo chechichi. Kwe kubanga, chitufu, okutwala abantu emakka mulimo. Na yu mulimo ogugwa service. Si business, nga bwe muteko okujitunuulira. Nolecho, muegendereze nyo, chovola ba, ebibine ebimu, bitwala abantu emakka. Na yu waliyo yudenga biranga. Mebera n'abantu banje atenga bagende matenga bawira kubanga ekibu kukigenderwa kyekyo obutamala bantu kugira gundi era abantu bamunaga nti afe twasiza nnyo 12 ali mukulanga 12 12 olwo anti kati abamukwe kuyizo nobe kya baluganda Mwena abaleta abantu naba recommending abantu nabagalwa na mwena kwanchi manyi companies twate zina busobozi zimanya umanya ndio nafana natya erecho chechimu kuchikola ganti nafe tuli bubinge gwanga enjaga yaitete entebe ne bajikwatire madi abatwala yanyonyola chi mudachike mgwanga abantu abamu anti yanyonyola yagamba nja kulonya katambi kenka ko mukazanyawo kuba ina katambi ke Yagamba abantu olubamu balaba anti yagamba nti yakunganya abantu be 12 embozi yegamba nti fe tuli kibiina kipya era wano waliwo obuzibu binebe otambule naku biri tukoze ebyo bigendo byetuletedde ebyo tuyina ebibiina 8 bitwala abantu emaka ne muhijja mwenyini bitwala abantu 12 otegete kakati Naganti ye kibiina kipya bakatwala umra biri ne hajjo omudugumu yesoso y'omwaka guno eno umra ebadde yakumeka yakusatu bambi ekintu kyekibadde kigenda kikola bagambye twatwalako 5 ne twalako 7 juzi tubadde n'abataano kati tubadde 12 ne mu 12 abantu babiri baali uniki twagamba tusisinkane wetuli emmere ekatabi wetuba tulya bote baalya Bote bakola ki? Tebajja. Tebalya. Nolwekyo ekyokubiri ne ba ngomwe yesi bene sitra. Omwomulala erinnya yagana Sharoni. Sharoni ati bamutute ku. Sharoni tekimugana kuba musiraamu nga Sharoni. Nze amanya si issue yange by the way. Kwojja kusangayo David. Waze kuwomula. Nga musiraamu nnyo. Okusinga budala mbiulia kubanga embera iyo situation mwawangalira mwakola ki mwe bafe kadi nolecho kitegeza ki obwesimbu muslimu oyo weyolesezza olide buddayo ndozanzijukira ebigambo bino webiti wetwali mu emuna sentebe wa hijab bureau yayogera ku mbeera efaanana bweti naga ntwaliwo abantu abaleeta abantu wano nga bagenda kukola mirimu mirala
wana Uganda mchiita nekolera jangi. Abalanda baleta abantu nga balina ki nzomu kubaga nti engeri gyakyogeddemu saakisanyukira nendoza nti yalibadde tekyalibadde kya public eno yalibadde agenze kukyogerera mu ki naye kakati ate yampruvinze ronga kyali kirungi okukikola public kati ensi ntegeera nti kyali ayogerako ekitegeeza kibaddewo akiwulidde kibaddewo n'abantu bakikola nga bagendedde abamu bayinza okuba it may be two way baga nti bano lwaki bagende e Makka tubakotoge tukitawaanye it may be two way kuba abantu bangi bangi muyina abantu muwangaala nabo naye tembastadinga kati kuli kukola kati kindeta ku kino nti singa ne werinanyiikira abantu tusobola okukolera gwe mulimo guno gw'olaba ati nze natandika okulima ennaanansi bulijjo mbadde mbaguza nnaanansi okimanyi lwe nasemba n'okusanga wali entindaebukoto aha entinda ndowooza wabukoto wantindantinda entinda ennaanansi waziraba kati ennaanansi ezo abantu nompa namba nebikukolako kati tuzikola bwe tuti netuzikola netuzikaza nogiryanga oyinza ogiryanga snack full organic yes full organic oyinza ogiryanga snack oyinza ogitwala mu mazzi negitekamu negonda nojyamu juice oyinza okuba oyina gwe akuumako kana akasa ebinyeebwa nogiteekamu nekagiya nofuna obuwunga bwo mukyo kyokugenda okugula ennaanansi eno gyemugula pineapple mugapa pineapple eri gyotamanyi negundi gyeva gwe nogwekolera kajuisi kwaka pineapple kwawakaawo ku mutindo gwokagalako eno tugiyita krut eyo yanjawulo kiku eno enjawulo izi ono gold ono black muno tulinamu grams 5 muno zino ziro grams 10 kiki kyotekao kuwongera ku nnaanansi wani kiki kyoyongera mu nnaanansi kati ennaku ezo bwetwali waseeka sekkadde waliwo abagamba twagala spice omu naasuggestinga nti tugiteekeko entangawuuzi nagigezesezze entangawuuzi kati yeeno osobola okulyako eyantangawuuzi naye eno zinolage zibadde teziriiko kintu kyonna it is ennaanansi nga bweri nengisala nengiteeka bulungi nengikaza nga tekuliko preservative gundi yomubita preservative flavor zone temuli temuli sukaali added jagagenda mukumbulaanti imaamu yakola ekintu imaamu takulemberera mabega toyanzege kati omulemu katono nange nsoke ndye ku nnaanansi neyentangawuzi ya imaamu kasozi Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705-555-557 or visit our website at www.wedytravel.com or our social media platforms at Wedy Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Tower. First floor, Lauder Road, Nakasero, Kampala. Wedy Travel, your life-changing journey. Where does it come from? That thing that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts. In our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan is our quest to invest in agribusiness, manufacturing, tourism, infrastructure, health and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. We can do better.
Uganda Development Bank, inspiring development. Three tickets to Nairobi, please. Sorry, but the Nairobi line is the third date for me. What? I've been waiting for 3 hours. Bid farewell to travel booking frustration. Start your trip today. Book your spot and travel not only to Jinja, Mbale, Mbarara, Gulu, but also across the entire East Africa. Get the Best Stop app today on Google Play or App Store. Best Stop. Travel made easy. Business goes well when there is comfort. For seminars, business meetings, conferences, and more, Hotel Africana is right there in the heart of the city. Kylian Mbappe! Jude Bellingham, Vinicius Junior, Lamine Yamal, Antoine Griezmann. La Liga comes to Star Times. A wild celebration! The big stars, the tiki-taka football, Real Madrid and Barcelona live in your living room. Real Madrid, the team of dreams! Catch all 380 games live and in HD on Sports Premium, Channel 259 and Channel 246. Starting this August 15th, subscribe to StarTimes Classic or Smart Bouquet at 36,000 Uganda shillings to enjoy the football experience affordably. StarTimes Football and Limited Passion. Mani Mabati Roofings tuzze kukuweleza tukuletedde ekisinga. Tukola mabati agabulichika okuli agamanyiddwa nga kategula saakaago omugongo omunene wamu n'ag'omutono. Tulina obutimba obusiba ebikomera saako byonna ebikozesebwa mu kusereka. Factory yaffe esangibwa Nabweru Kafunda opposite Starbucks Petrol Station. Tukufulumiza ky'oyagala mu budde bw'okyetaagiramu. Weewale eby'okusimba akago ng'obanja kye wasasulira. Tukubireko ku 0775 245 54 oba 0703 925 505. Mani Mabati Roofings, omutindo bwe bweyamu bwaffe. My friend, just enter. Everyone now has all access to Pearl Magic Prime. Kasim, give this man some biscuits. They are over. They are over. But relax. Here is where you get to enjoy all the premium local entertainment. You see these people here? They're on DSTV access, like you. But now they can watch big shows like Sanyu, then they fall in love. Or they can watch Beloved and they cry. Do you like crying? You look like you like crying. You see, this is your home of entertainment.
Polisayo mukumulamu era tuchagena maso program ya fi political Islam je tulimu zetu amchibi aninanye Zaid Mahbuba semakalu ya tuseda na yeye yunze kwa mkasozi ya tuseda mbisho ya fechisose mubade mumulaba ngageza ako okunyonywa no kulambula Zaid zoko ula msaba tulaba tuke tuongiri kati aba tulaba mwina assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Allah yewe alikuwa kuma. Bita mbla bita. Bulungi nyo. Ngapo kwa vala. Chiuganda si nyuma. Bita, yeah? Chiuganda si nyuma. Zaid Mahbuba achali wela tuchange na maso na ye. Ni wotu kide wano. Imam abadai ni songa zayo gedeko. Zize zaya gala. Ayo gedeko nikola, ayo gedeko chiri. Necho kulia chatule iti di chintango za kelikandi ishankizo. Krut. Njagala kutuwala kutelevu msonga ya fipa kandika tufuga. Unakulua yutu wakala tuogele kusonga ye guru. Ebyali yo. Njagala mpe endooza yu. Kukubela nti bagama nti parliament ya tade. Member parliament wa Mityana South. Kukubela nti agenda maso na kulete chiteso. Echigenda okuchusa chusa mononda. Ya leader of opposition obane chief whip opposition chief whip mukulaba okugogwe chibwe wachiulide Zaid Mahbuba chichi wafunye ya chicho nzo kuchokira ku baba jawo opposition lebe wedeo kasante ba eba yachi baba biranga ba parliamentarians echiwine chiri mu buyinza che kisinga mu majority che china majority ya Ati nebalunda lead of opposition. Chikola makulu echo. Chitegeza nti wali opposition. Kati nawe yesi ku opposition mala bibi sala busazo daily. Kati obuge na ku opposition ngachi. Bali be bakulunze. Kati obuge na ku opposition ngachi. Temuli nawe. Temuli bayagala ku bayagala parliament yo kebere you never ya chibine chimu. Singa chibanga chichuka mu. Nwaga nti abo opposition obaba taliba chibina chilimbuyiza kubanga tuina opposition ne independent nti abataliba chibina chilimbuyiza beronde mu abakulembera echo chyo chitufu echo chyo chitufu abali independent nabaine bibina nabali bibina ebirala baronda abakulira chichino ku chitufu katyo dilotia echibina echiri mu buyinza kikurundire opposition chi chikolera magezi sechibina sechibina ngamba ba member parliament ba member parliament ibonde babira barondide wamu mu mucharawo mwanyira zumurungi bwaberanga abada kuyinyo Nechi gamba cho utamuza hako. Nama ana jana gamba na kufunido mkazi. Mamkazozi. Mwasa watu mwasa. Zoko zi mwasa watu mwasa. Kwa tutemu ku. Kwa ayo. Mwasa watu mwasa. Mwasa watu mwasa. Mwasa mwasa. Nyinga puli jaga gamba togeza. Nama ana gamba na kufunido mkazi. Abali ise mchala chwe. Kama nizia mwasa watu mwasa. Aha. Tumuze. Aomba manyi. Bali murukwe. Waluwo rukwe resitegera. Imam Kasozi. Ejo kwiranti ono rumu yawiridwa omukisa okugenda maso alete ebago. Erigenda okuchusa chusa munonda. Alright tulina. Besi jibu yalinga ya kulire FDC. Ya sindikanga. Katiba nopu na bo president ya sindika. Ngena wechivude mabega DP ya sindika ko. Buchanga yuande ingira malpartism. Kakati wechichuka china enso viyo na. Bismillahirrahmanirrahim. Kakati wanange. Enso ngeno ndo oza ingazo kusinga angabwe mjiraba. Kati ono twabadde tarikano gende guru. Nireka
twogera kubi vudde guru negati ayagala kubi vudde guru ndi ndagezi ngokwagala ngogende guru twakola chi kada okusoka eteka eriroonda gune yo pa act for administration of parliament oba act oba rule ekyo kyebogera ko kyegamba naye baani abalonda okusinza ku nkola eriwo wano party esinga abantu bungi yeyabadde eronda yeronda lead of opposition ate naye tabeera appointed era wayabye bino ennaku zino mu lutalo lwabaddewo nze nakulonda ekireeta ekyo kuddira obuyinza bw organization namba bwonna nimbukwasa omuntu ogwo ng'ate mu leadership ya style eyo eyawukana ku leadership ng'eya kampani eno ene kampani era omuntu gwe bayita CEO ekimuyisa CEO chief executive baba mwadde amaanyi ago gonna some political institutions and organizations in the best civil society omuntu tokola nga CEO chairman baani abo president oba obuyinza bwo buli delegated aba nolwekyo kyalibadde kikolebwa kitya political party eyo yokka nze nkyalina ekigambo nti political party esinza yebeekola ki yebeeronda naye tebalekera mukama waabwe to appoint era abamanyi amateeka bagamba nti olwaleero omuntu n'amala atwala omusango mu kkooti nga tugezera byaggulu nga abamanyi etteeka liri senyonyi bamugjako okuba lead of opposition kubanga tewaliyo internal system yeraga nti olukiiko lwatuula mu pate ne pate organize ne bamukubako akalulu ekitegedde ne bamukubako akati abantu bwetugedde nakira gy'abantu nengenda nkebera nga kyekituufu nga bagamba batya leader of opposition lop tabeera appointed abeera elected is that so siwa appointment and who does that pate ye organizaayo ezo ezi okusaako arrangement gyemwakola siba mp bokka neeki gundi waliwo neeki waliwo neeki national executive committee waliwo ne organiza endala ezemupaaha abo bebaali badde batuula ne balonda omuntu democratically elected si appointed appointment yenze nga kati mugundi yange erowakisomye bulungi nyo okuva ku bano ba ogenga latigo ogenga latigo bamukuba kwakalulu bwekyali yes yavuganya n'omugenzi njuba abantu batuuka ebyo nibintu babicangacanga naye etteeka nambulula bulungi nyo era n'abakula bakijja bayamba ogani nti ogenga latigo bamukuba kwakalulu wafulogutu afulogutu sima bakakuba naye nze gwemmanyi oliba yavuganya gundi nsamu njuba omugenzi yavuganya ogenga latigo nawanunandala mafabi tebamukuba kalulu birabi andi nkugambye kati kakati ekyekikulaga test ya demokrasi ya uganda eyo ye test ya demokrasi ya uganda democratic mu uganda temuli demokrasi tukyogerako bwogezi mu practice tekiriimu njuba yesimbawo kuwa kakati okitegedde kati nti kyekirungi kya puroguraamu eno ekyokubiri abantu bangi kyenva bulijjo okugamba nti abatamanyi mbeesiimisa kubanga tulaba bulabi odde so buli omu mumwe mudde eyo mukatuuzi imamu eri etteeka liri mu constitution eriri mu act ekola administrative parliament
nenga liyali badde tufu idi aji kululu eh kululu de liyali badde tufu ikitufu eh tufu bakubaka lulu anti chova zigamba bakubaka lulu eh nenga pate ye kuba pate elimu buyinga eh pate elimu njateba amu pate pate ebadde yo kubiri esinza ababaka abangi mu bovja kwa yawangudde amudiride yaronda pate yeronda bayeva mu leader of opposition bayeronda kati mukulonda kwayo obe mujje weruwayo is an, a different thing nate baba MP anti imamu aina wagambye nti pate elimu buyinza esinga abantu yeronda eyo opposition Pate yo pose yo kubiri. Ije egemeria chovola ngabo olaba. Kandi lobo mu parliament. Lobo mu parliament bamugerageranya ne nabera kati fabaina fefet manifeti na hybrid. Ebungereza bayina bo yabo li parliamentary system. Yafa hybrid. Twina executive eri presidential awamnachi. Kati president kupata jamu parliament chavaronda prime minister nabera leader of government business era olaba government prime minister leader of government business ali ku level yemu nelope chovala bulwa malo kuogera kati wanda baumela la yanukula lope yali supposed to kwanukula ali ku doruvuganya yes kati unfortunately ebyo tebikola anebugeza wetuli no simu ileza yoka commonwealth kubanga commonwealth inabyo bibiri ina executive ne ina hybrid ne bya ni parliamentary system kakati obuzibu obuliwo wano nti ebintu ebisinga tetubigoberera tetubiwabudde nolecho echo cho by the way egundi spirit mu yachiretedde rumu abantu mwe che babagamba nti abawarabu bano bano bagamba nti fihi nazara Fihi nazara mulimu ebibuuzibwa lwaki naawe lwaki gulu awulide kati ekyo kintuusa ku kiri lumusi mukyamu bwagamba nti tumukubeko akalulu kubanga kyali nawo enkuba ye akalulu yenkyamu gyasaba enkuba ye akalulu egamba kakati kankubuulire okimanyi ekiriwo buli lwe bagamba nti aba opposition bakola ki okimanyi nti naba independent bonna bonna bamukuba kwa kalulu kubanga ba independent nabo bali mu opposition kubanga kitegeeza abatali ku ludda lwa government oba bali leaning gyali oba ki bali mu opposition bonna tibatambula na government bamukuba bali wa government bali wadde besimbira mu government kasita basimbawo nga bali independent bawakanya government naye olw'okubanga ebintu nga bwe kugambye ebya wano byaki kivandulo simanyi bungereza bamuyita batya kubanga wano bwaga nti leader of opposition oba ogassiimu n'owa independent kati ye kyava agamba nti nze owa DP owaki ne independent omuntu gwe ssaakuba ku kalulu oza toga nti yankulembera opposition si political party opposition si political party era si entity era otegeza ki mwekyo opposition iyo nanga mwegase teri iyo kigamba kati baba ninga abagamba nti bakoze alliance nga ate teri iyo opposition is not a political party it is not an entity it is just a grouping so kakati awetekwa okutunulira bino ebintu naye olw'obudde bwange njagala kukusiibula Ronja kusiba programu ino saka jimalako oyagala kusiba ngala kulekera zaidi hono nenga sina agenda ekisinza obunene kyekiri abantu bali genze guru banenda ogende guru mulimu amakulu ekyakabi side zombi zafuse enkyamu awasemba zitya abagenze bayagadde okukozesa omukisa ogwo okusaasaanya fitina ne bagamba nti abatagenze bakyawa abantu bawa bengulu ekyo ekintu kize kyogerwa naye buli lw'obuuza omuntu nti David Ochieng yali muki
Yamweguru ate tubiye oyo lokuwa wake no David Ochenga yali muki yali muchori yachika mbuchiko rwe mengo ate tuchali kwe tuchali kwe choyi waliyo teri musango gwe basala nga waliwo okufanana gwali kubaddewo nabate sembe sansale lyenkadde tekiriyo mumateka gonna against yona nolecho ebo bujulizo bala kat nation yawa kula bana abakulembeze echo ate besiza nyo nempuya nabantu kwema bayinu bakozenga nga abana abato wetwalera abato nga munno bwoboza nyana ina kuba chikone ne kiba kya manyi ne chikuluma nenga yaise kwa mwinali aye mmere cho mulangiro nganti walide ne mmere wafe kati chenna biba mpi bakola nga bali ki echo kubiri bwe bazza kuogera bempi bafukide dala ba peasants nga batunulira buli obuntu awakawa abwoka welaze ne mpi manyo bo chikire kitundu cho no ba wagwanga abamu bwe bayimiride zino sessions za abadde za kitundu ande zino sessions ya parliament ya kitundu ande bwe bachite atu jigira jisi twale mmoro ne nda shamere chota manchi kino kati njagala okoze se gweli wa maulire njagala ogenda ozuja abantu jo bagambe nti ogenda kweggulu munteekateeka ya parliament nga bwe bali planning omwaka guno kyali kituufu nze bye bakwedde ebyempakanya kyo kyali kiki kituufu ekyokubiri n'okgenda ekyo kitegeeza nti lwe banaakola ku nsonga z'abantu eggulu waliyo bempi babadde kitegeeza buli empi bw'ogamba nti tosobola kuleeta nsonga yo nga tuli olikampala n'ojogerayo neewulika toli mp kyenva nkugamba nti palamenti eno nemala bagisala nti abantu bampi bali kinaana omwaka ogwo oguddako neesimbawo nga bagambye nti ogenda nti Kampala egenda kukikirwa abantu babiri oba basatu feka olwo neesimbawo kuba olwo mmanya nti okuvuganya kufuuse kwa ddala enegamba nti ab'ekitundu kyegundi beekobanye ne bagira gundi babivuddewo ne batandika okuleeta abantu abameriting okubeera bmp ekinyuma kyekyo okutuula mu house kati bwe bayimiridde bonna abasinga badde batendereza president museveni issu zaabwe zenyinga tebazoogerao kakati watuyamba noleeta obutebenkevu kakati ato ebyo byonna byeboogera ku byamaawo dda abekaramoja baadde bakaba ku education yaabwe era omu yabagambye nti aa mujenkaaga sa Edward Muteesa owookubiri kabaka wa Buganda si kabaka we Karamoja president wa Uganda omusaala gwe gwonna tewaako Baganda yakutwala gwe nekusomesa abekaramoja kati ebintu ebyo abantu abamu bye mugenda mutata nga mwekweka mubutamanya kakati ogenda eggulu business committee ya parliament bwe yali akola strategic plan ya parliament ey'omwaka guno owulidde ekyo yakiteekamu ekya regional sittings kakati ekibuuzo ekiddako njagala kunoonyereza baani abatuula ku kye bayita business committee yaki ya parliament ba gavumenti bokka bwe tunaasanga nga kwebali abantu bangi tutuuse okubajja mu parliament babadde bejjayo bokka tebasaana kubaayo nga yali ku business committee yes business committee ya parliament yakiyisa mu strategic plan njagala otegye time ogenda onoonye strategic plan ya parliament gye baakola ojja kusanga nga regional sitting zaakola ki zaalimu tesikiriziganya nakwe kiri kimu nti palamenti okutuula e Masaka tekitegeeza nti ebye Masaka lwe banaabisolovinga tetwetaaga kulinda bantu kukola ki abazungu nga bantu banga Bungereza ng'ate ono baze kutunyunyuuta baamanya nti Kampala yeetaaga enguudo ne bazikola nakati kwetutambulira timuli mu luguudo olupya lugamba nti luno luze after bazungu 46 years later ojegede kati tuleme kuddira obunafu bwaffe ne tufuula ensonga ekisembayo kiraze nti kye muyita opposition weekiri naye tekirina bukulembeze nze Imamu Kasozi ondaba nze Imamu Kasozi ate kyoyogedde ogenda kwonoona bwonoona asigira kwonoona ekindeeta wano ekindeeta wanoomugaso gwange mu ggwanga lino gwensigazizaamu gulyo kubawabula
Sagala ba minister, sagala ba si, sagala, sagala. E yangi e bimazi. Kati yo wawa. Ndiwe, wa government. Hawa. Siri wa government. Toli wa government. Ndi muna Uganda, ayakaza Uganda kudunji. Muna Uganda. Ayakaza Uganda kudunji. Botani kwa kufumita government ujifumita. Nzo butafana na. Kati yo zeku opposition. Kwa inaba zuku. Let's talk on the same. Inaba zuku. Ikatiza me. Imamu kiyo mtu fasi. Imamu lida kwa. Ee. Statement jiyo kwa zesima yogoji wei nze mulonji. They can't imagine you. Opposition te ina mkulimi. Ite ina. Nze imam kasos. Nze imam uwe mawanga. Mbangi na chenja gare mawanga. Nenjini rambu zikiti nencho gane wa chigola ni wa chwakanya. Enkira sija kubila imam. Mvako. Chitegeza. Banu sichi. Kakati. Abantu banu wa manga. Wabedi wani ka opposition wasi opposition. Wano. Opo, nopo, ilimu opposition wane. Yabade guru. Yagenze. Yabadeyo. Yabadeyo. Bashiru. Kaziwe. Wano, yabadeyo. Lulume. Opposition, wadipi. Aha, lumu yale sechi teso. Yatilete de magogula. Wadipi. Kakati chidaye okusembe. Opposition, nge mazoku wakanya enkwa jivako zimu. Na hindi kwa mazoku juwe sente uliungwa kakade kamene mtuwa lomkaga. Chebari wadewa kula. Boba member abo chikumi. Bali bido kade wawe chikumi. Nibata agenda mruchiko. Nibagina wakula project ya mwe group at singa wa amani. Nagante sende zino ziba dedicated. Kubantu. Bachi. Bano bachi. Bachi nyenya mutwe. Tubawe. Start up capital. Tubakule de project ya tambule. Kubanga bali mgetavu. Oba. Kana moja ngeri jegambi. Nkia ina university ayo. Elimo bayiro. Mweoka basoro okusomera katuko pecha mtesa chiyakola mje nkaga. Salako fetukwe. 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 Chari bade chiko zenyua makuru. Okusinga. Okuja wano. Nitandika. Teba. Neukufuwa ya pame. Teba chogira. Bali inda mama ude. Wano kusite pusi. Kwanga te. Orulimi orogira. Orulimi orogira. So gede rubi. Nzeni msamu. Hadisi ya nabisha sama mayagamba. Kwa parlamenti. Nabiyagamba sallallahu sallama. Kwa mjinga adibeti. Nabiyagamba sallallahu sallama. Manra aminu kumalimu nikaya. Fayugayiru biyadi. Singamba. Singa nalini na ama. Inabeda chareba. Agu agu mkono. Nekati agu siga. Inanega na golimi. Ngalina. Chevanku gamba. Ate chokubili. Chitangi hidika waganya. Ne mama wange. Hadija ndagana. Abata ansoma. Kubanga omundo za P2 wala P4 sima ba kumuta kusoma mwezo kwa ganti basoma abatasoma mama somero gano ga learning nenga bafuna education bante ka musomero ne nsoma kawaganya bwe yafa omwani gwe aita mali kajingo abasinga manyi mwalawe gwe aita sala kajingo mwaba wanga de mr council mmanyi dr sanini kajingo abe yabada kulire byebisoro byokusalira nyame yuna mumumanyi abo oyo naganti ya ono mwana kamukwate ko nampiriranga mali kajingo ne mpiwa nti yali nyam ne yali muyigirize education cha tafuna ye learning yo musomero mwe mwito obuyigirize kati awenja uleliwo kati che kituleta wano nali bade ne bakakusande bane ngena mu nimiro yange bane abade nsigade mu factory yange ano nga nkole sente. Nenzi zewa. Wendi lopu ba mwakanyiza. Yahi. Ati. Cheyukide chibachi uli. Denabari mupate heja hatu wala. Katatebe mamazo kudeyo. Badenu. Bali mkuogerereno mchi. Mungkubwe. Chokubili. Echikula ganti arrangement nafu. Teba ina na buhinza. Bujayo walimu parliament. Musebe ni kenyini inga president. Ine senta ina. Namanya ina. Yageza ako kujaba. Ntupana mparlament. Bana. Baamulema. Nibasigalawa. Baamulema. Yeah. Kakati na urecho chitegezaji. Kati. Echo chabade chila gawa ntu. Ntumye mge na mu parliament. Mwini na amanyi. Ne parliament chechi nafuya. Ate executive. Ye nafuya. Yonabi yivatesa. Jaga umalize neso mwe. Executive. Bingi tebi implementi. Ngatoni hapa kunsibula. Jaga umalize neso mwe na imamu. Kasazi. Atulaba olimu politiko Islam. Na imamu kasuzi. Nina Zaid Mahbuba. Semakaru. Zetu wa hamchibi. Walu waba tunuri denso. Waka nti eburu entula nya. Mo eastern entula nya. Western
ne Masaka ndwa zibe ndura 10 na mukaga mm. Member parliament atawadde ensonga nga tatula ku mchiko zino 10 na mukaga abafuma parliament nga nti nakukanjo kuba katega akagoba abantu bano oba okubaza eri abalonzi baabwe gwe mukukuba motochi entula zino zona zigenda kutula zituko kugwayo ngo opposition eri bweru obegenda kuyingira abakulemberwa lop abatagerwa yetunamalira banaba bayingide njekandoza abantu baganyo genda as individuals not as opposition babo bad opposition tebali je bana batebali genze abaganyo genda nabagenze bagenza as individuals abatagenze yes bagenda kusigala bweru zilozo mentu ula obo olaba yo walwe mpe mugwe na ulide wa FDC yagambye bigambo bino yagambye nti by the way speaker ya salo parliament wetu ula mu mateka gabwe yagambye nti je newe basalawo ni bagamba nti parliament egenda kutula mu kasisira somewhere nga parliament yajja kugenda olwaki namuulide kuledi kanoroje ya maize na kino banange tugenze mitu mingi walwe nsonga je nabadde ndoza kanjoge influme ekwatagana n'engundo ennaku zali mvambalala nenda bwa basi nga avuga bubi nimukwata video ninjiteekayo nyakubaza polisi ya Uganda ya respondinga ate nene bamkwata basi yo eti ayita tiatoka Kampala bamukwata kuki ekintu ekyo waliwo yakirabako omwakula ministry ya works nagandi ayo tayina gundi nemukakati gwe nze mbadde ku sino bori ayo kiri kyangini kyenda inde ko kwata sachi kwata unaje kamera yange ngendo kwata nga kiseko ko nevuge fanana gwetyo ngo muntu otisa abantu nkaga mu nsanvu motoka si ya buntu bulamu ato okwise motoka satu ngemu kuzo trailer mu masa atene usanga wavayo si kanota ngo kuwagiriza wano oli nachwa bwatu ekiro kya lero budde ekyande secho week eriye we the police yali ba report yawa abantu abafa mu weekage ababoda boda bokabali 24 mu bana abo bugale mu bicycle batano abebigere musanvu abe motoka zine motoka bana bo mukaga nabalala ekiro kino ekikeseza leero tusaba musanvu bagaye kusanga musanvu zekiro olwaleero wane waffe Masaka ebukabale bugonzi basi etomedde tipa abantu munana bafudde abasajja bana n'abakyala bana kati abo ab'ebisago waliwo abantu abatafudde okuva mu nsi naye nga bafudde kumiri mutajja kudai anti bafudde ndaye kutambula kakati bwe omuntu bolabe ekyo mwabakiraba ne mukireka kigende namwe abatambulya mu basi namuga nti driver abasinziza amanyo omuntu omuga ati mugamba ayimirire ovemu tuyanze bwe munakola ekyo ne polisi eno nesigalanga ewuliriza tujja kutuusa entambula ku nguudo teri supposed kuba monitored by police fe abantu na abakozesa emotoka n'ebidduka otherwise wa polisi ali eri kubali tuyanze ke imam kasozi kankute nga tunagenda njala kutegeeza omanyi waliwo abantu abakola ebintu bobera nga okyagenda mu maaso n'okukola kyokola n'ofunayo nina omuntu gwe nasanga abaana be bonna yabatuuma imam kasozi ne mubuuza kiki ali wano kyebandu bamuyita mukungu nze imamu kasozi buli wabeera ne wabeera ku radio newabeera ku TV nze kyayogera kyempulira kati abaana be bonna yabatuuma imamu mukungu okurimidde ojomwe namba yange wagomumanyi onkubireko abo abaana byatuuma amanya abanya gange mbawe ekirabo sigakiwa njakiwa bali bana abana njakiwa bali bana alhamdulillah ateze nkirengedde salamu alaykum wa alaykum salamu katutoka tuomulemu katono tugenda kudda tuchali ne Mahbuba Zaid Kasuja imam kasozi yetonde mu mirimu mingi ne program ye kyagenda maso nolwekyo katuomulemu katono tugenda kubiranga tukoma otavao politoiza
Jagenda Primary School ekutekedde tekedde mega kulane competition bili abili mwena abayizi okuva masomero ga secondary ne primary mwe bagenda okuvuganyiza mbintu ebyenjawulo ebikwata ku dini y'obusiraamu omuli okusoma kulane ekitiibwa okuwandika ebitontome ku bulamu bw'omubaka okusoma ebiwandiko n'okuddamu ebibuuzo ebikwata ku dini y'obusiraamu okwewandiisa kugenda masawo ku Jagenda Primary School empaka ez'akamalirizo zaakubaawo nga 2020 awo ku ssomero wennyini olw'enkeera nga 2022 abawanguzi bakwasibwa ebirabo byabwe ku mukolo gaggadde ku ssomero lya Jagenda Primary School abazadde mwenna muleete abaana bammwe okumanya ebisingawo kuba ku 0772-442-96 ne 0752-073-02 biwagiddwa Jagenda Primary School mega kulane competition 2024 ku Jagenda Primary School. Data seba kuba ku Airtel you transact Vrumula winna boda boda Vrumula RAV4 hybrid Vrumula macha Vrumula transact every day Vrumula and win cash when you spend Vrumula oh buy data and you're winning kati Vrumula macha Vrumula transact every day Vrumula and win cash when you spend Vrumula oh buy data and you're winning kati Vrumula macha Transact every day Win cash when you spend Or buy data and you're winning Vrumla Maja with Airtel Money. Transact using Airtel Money and stand a chance to win a brand new Toyota RAV4 hybrid car, boda bodas, money, and many more other prizes. Airtel Money. Instant, secure, borderless. Airtel Money is regulated by the Bank of Uganda. Where does it come from? That thing that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts. In our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan is our quest to invest in agribusiness, manufacturing, tourism, infrastructure, health and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. We can do better. Uganda Development Bank, inspiring development. Three tickets to Nairobi, please. Sorry, but the Nairobi line is better than it's been. What? I've been waiting for 3 hours. Bid farewell to travel booking frustration. Start your trip today. Book your spot and travel not only to Jinja, Mbale, Mbarara, Gulu, but also across the entire East Africa. Get the Best Stop app today on Google Play or App Store. Best Stop. Travel made easy. Business goes well when there is comfort. For seminars, business meetings, conferences, and more, Hotel Africana is right there in the heart of the city. Kylian Mbappe! Mbappe! Jude Bellingham! Vinicius Junior! Lamine Yamal! Antoine Griezmann! La Liga comes to Star Times! A wild celebration! The big stars! The tiki-taka football! Real Madrid and Barcelona live in your living room! Real Madrid, the team of dreams! Catch all 380 games live and in HD on Sports Premium, Channel 259 and Channel 246. Starting this August 15th, subscribe to Star Times Classic or Smart Bouquet at 36,000 Uganda shillings to enjoy the football experience affordably. Star Times Football and Limited Passion.
Mani Mabati Roofings. Tuzze kukuweleza. Tukulete dechi singa. Tukula mabati agabrichika. Okuli agamanyi duanga kategura. Sakago mgongo mnene wa munago mtono. Tulinobu timbo busibe bikomera. Sakobion nevi koze sebuwa mkusereka. Factory ya fesangi wanabweru kafunda. Opposite Starbucks Petrol Station. Tukufurumiza choya gara. Mubudebu ochie tagiramu. We walebi okusimba kago. Ngova anja che wasasulira. Tukubireko. Kuziro musamvu musamvu tano. Biblia na mwenye. Bitana atano munya oba 0703 92 5 05. Mani Mabati Roofings. Omutindo bwebwe ya mubwafe. My friend, just enter. Everyone now has all access to Pearl Magic Prime. Kasim, give this man some biscuits. They are over. They are over. But relax. Here is where you get to enjoy all the premium local entertainment. You see these people here? They're on DSTV access, like you. But now they can watch big shows like Sanyo, then they fall in love. Or they can watch Beloved and they cry. Do you like crying? You look like you like crying. You see, this is your home of entertainment. The office of the Academic Registrar, Islamic Hall University College, wishes to inform the prospective candidates and the general public that admission for August 2023 intake for all academic program is currently ongoing in bachelor's degree for 3 years, diplomas for 2 years, and the certificates for 2 years. The said academic programs include our tuition is affordable and we offer bursaries to the needy. For more information, contact or visit our website at www.icuc.ac.ug or visit our head offices at Gaddafi Mosque, Old Kampala, Islamic Hall University College. What is that? Crunchy, yummy! Human bite, human, human, tasty bites with big flavors, human, human, family here, family there, human, human. Hungry for joy? Taste the magic Newman's Delicious Bites brings. Say goodbye to snack boredom and hello to many Newman flavors melting in your mouth, where every bite is a burst of joy. Newman's, taste the magic. Mwalamu tuchagina maso tuli mu political islam amanya nze twa hamchibi tuli ne zaidi mahbuba sema karugo tuna ye mwakasozi atambude mu katono yetu jagena maso program ya fe twagalo kwiyo ngira okutegira ku mulamba gwe gumu kugenda eguru nokwiyo ngira okutegira ensobi yakolebwawa zaidi mbade tuloyano imam kasozi inga yogera nakandi leader of opposition okubira nti yali sechitesu nti tetugenda yo nikiwakanyizibwa era nolabanga abagenzi abamu bavudde ne mu pate ye okwabadde kumunaanuula era nga nti kati bw'abantu namu opposition dicha aina mukulembeze gwe ndowooza kijoyina endowooza ya imam sweguli Imam mtufu kusaidi emu ne kusaidi endala ayinza kuba ina kyatalabye mutufu mulainji mutufu mulaini egamba nti abantu bano abajemedde omukulembeze tebamulabawo
kati bwe baba nga tebakulabawo nga nte gwe liida waabwe oba tolina maanyi oba tolina maanyi naye nga kubanga leader of opposition abeeranga gwe twaliyise shadow prime minister naye si ye leader of opposition yekka asoose okulagira ekintu kikumi ku kikumi bammemba ba parliament abalala bali mu opposition batakiwagira si asoose n'abalala babadde babawakanya bwekinaokulwakiwe kituse ku joyosa nyo nemutandika ogamba twaha bwekirina okubeera toyinza kubeera na buwagizi kikumi ku kikumi obeera mukyamu oba obulina okubeera waabatakukkiririzaamu teeka omukulembeze yenna okufuna opposition lwaki kubanga ayina amakubo amakyamu gaggala abakyamu ge bakola buli lwagaggala balina omuyeekera bw'atagaggala ne bamuwagira abamukyamu tuli fenna era ekyo kyekitta obukulembeze bw'abantu ensi neefa olw'okuba ati ayagala bano nabo bamuwagira atiiri na bano bamuwagire kati okudda ku saidi eri imaamu oba oli awo gy'atayogeddeeko asobola okuba nga leader of opposition musajja wattu bwe yatuula nabo n'abalaga ensonga lwaki tetugenda bwaba yatuula nabo nga takiyisiza buyisa kyemanyi gyosenyonyi omusajja mutegeevu olukiiko lusaalutegeera nayeobanga lwaliyo nabaga nti te abamu bava nibaga nti tetwaweebwa mukisa kugamba nti ekirungi kyekirwa n'ekibi kyekirwa wabula batuga nti party position temulinnayo anti tugende mpola jjukira nti mu byobufuzi muno mulimu abannanfuusi mulimu abayisawo ebyabwe mulimu abaliwo nga kiri ekibiina ekirala kyekyabasindika eno bonoona erinnya lyo kati leader of opposition ebyo byonna abifeesinga musajja wattu ne president nayemuyita musajja wattu kuba naye alina obuzibu obwo omukulembeze yenna omusaasiranga kakati leader of opposition ayinza okuba bambi ayina abannanfuusi abawerako era nga bebafulumiza statements zifaanana bwe zityo ayinza sigambye nti bwebali ayinza bayinza okuba nga bannanfuusi bayinza okuba nga bakolera saidi endala naye nga wano baportrayinganga mukulaba okukwo ekirungi kyali butagenda bakugenda opposition zaidi kasujja nze ku lwange mature politics yalibadde nti tugende bwe tutuukayo tukole ABCD okitegedde nga sikusigala Kampala kinafuyamu okusigala Kampala omulala bwaga nti tetuyinza kgenda kubanga kiyonoona ssente z'omuwi w'omusolo naye ngaayogera ziri ku akawunti ye gavumenti yazimuweereza tulaba nti munanfuusi kati tetuyinza kgenda naye nga gavumenti sente oziridde gukiriza wagenda katiwalazaki fizikale togenze ogenzetolina byotubulira ogenze kyokyoma mukyagambye ti paliamenti singa basaane babeera kinaana yesimbawo naye ekigambo memba of paliament memba of paliament lozaba nti tebamanyi kyekitegeeza olaba nga abasiramu tulina salaamu nti assalaamu alaikum twaha tomanyi kyetegeeza nze naginoonya amakulu nengagguka tolina gagguka assalaamu alaikum tolina gagguka warahmatullahi wakitegeera butegeezi wakitegeera butegeezi nekikwita ne ku lulimi abasi 95% kina grouping
95% ya basilamu chituita kululimi. Assalamu alaikum ya samari ya busilamu. Ya samari ya dini ya fe. Nga singa ogamba nti assalamu alaikum. Nga uchita kululimi na mchufubanga chitudemu. Ichigambe echo. Mto inza kuliaza ama nyamutu no mto inza kubwa mtu no mto jage ya mtu no mkuwa buli umumu agaliza buru unji kwa agaliza. Ya samari ya busilamu. Katiani achitegira. Batono. Na wetu jimanyi. Batono. Iru walitu manjinti ya samari ya busilamu. Chechiramu soka atonda chia soko kuwa Adam. Nechibe hira nga chechiramu socho mwana Adam. Adam? Kuba nga wuchimanyi mudini ya fendi. Buli munti ya nea atonde wa kubusilamu. Nga amanyi katonda aliyomu. So chechiramu so chaba na Adam. Kwa fina tuwa kule ndagano ni katonda. Tuliwa silamu. Tetugenda, tetuni kucha dini. Netuni kupolitics ya. Kati ekigambo assalamu alaikum. Njagala chikompea ringa ni member of parliament. Nti assalamu alaikum. Mbwe mbanga wa silamu. Musilamu achitege de. Abata genda kudayo. Kukosa musilamu yena. Al-Muslim man salima. Al-Muslimin. O musilamu yoyonga wa silamu. Wonabali safe kulimirwe. Nekumikonoji. Yesalamu alaikum. Uchitege di. Njulila. Kati member wa parliament. Mbaba mulu ndi wafe bukuma nsimbi. Naam? Siwa zaidi yiko bukuma nsimbi. Wa Uganda yonna. Imamu achoge di. Wa Uganda yonna buli echigwa. Echigwe mmoyo. Echigwe paida. Echigwa kasese. Chimuko atako. Member. Member wa parliament. Uchitege di. Member wa parliament. Obulamu we n'ebirowoozo bye byonna abaali n'okuwabula gavumenti eri mu buyinza mu buli kimu ekigenda maaso mu buli nsobi ye memba wa paliamenti kati mbuliro batu balinawo era bameka ye memba wa paliamenti nkulunzo nkiikirire abantu emitwalo esatu bakulunzo bakiikirire ku bihafu yaabwe n'ekitegeeza nti abantu miyoni ana mwezi zona zaachikirirwa zichikiridwa mwe mwena abali parliament nge chitole mwena abali parliament kati bwena abali parliament bayogera ku bibi government byekola babitirira babiyogerako siba member of parliament siba member of parliament bako madda tuina batono nnyo ku chikumi abali mu parliament tuinako nga babiri ba member of parliament 2% nanti kati go chitakide boto edyo member of parliament nga taina kuogera wabula ya inokola kati ya inokola tomusubira kuogera ku kibi tebaina nyuma anyigakola baina kuogera I nothing is going to kola chi member of parliament I nothing is going to kola chi kati ali mu government mabira mu government kitegeza ati ya inokolera abantu aha okugira kwe okugira kwe kwikola che kimulonde sa agenda tuteseze kyekirwa kya sasurwa ese bwana no bwonna agenda teseze nsi simukyalo we na bana be agenda teseze Uganda yonna nti lwenzururu wabaye ekigambo kitese ko wadoli we bukoma nsimbi mu Buganda wabaye ekigambo wadoli we guru kitese ko kubanga okikiriza Uganda abaffe bwe parliament bwe sindika ba parliamentarians 10 ne bagende Geneva oba ne bagende Paris nga bakikiride parliament ya Uganda eh gwe bukoma nsimbi ogenda nga bukoma nsimbi okikiride Uganda katulacha ndi mu parliament okoma wano okikiriza gwe na interest hizo. Lwacho londamu. Mubyo yogira. Lwacho itirira. Singa bonna bali bakola omulimu gwabwe nga tebiyitirira. Ate tebali tidde. Obontegedde. Tewali wadde kutya. Nga singa ba parliamentarians. Nga bonna bali ba parliamentarians abatuufu. Nga era bakola ekituufu. Tewali yali tidde. Ntibajia kumkola wevati. Kubanga bonna basachimu.
tutulie bame wa parliament wano abatagenze singa bagenze obo lyao chichi opposition jani funyema yali funya obwagize guru ne mbitundu ya Uganda ebyenja ulo kubanga ya one bali yaze maturity in politics. Secondly, baliraze eguru baliraze abanaguru ne Northern Uganda yonna. Northern Uganda yonna. Ebikyamu ebikolebwa. Nga bateeseza eguru. Nika tebateeseza. Basirise. Ate sente baziridde. Kati omuntu ategeere ki? Omuntu ye kyategedde kyekino kye twogera nti baawakanyiza omukulembeze waabwe. Rachi tibagenze ni batisa. Ni bakube meza. Ngabali yeri. Rachi tibagenze ni batisa. Ni bakube meza. Keep your enemies close. That's the art of war. Wakaso makatabako. The art of war. You keep your enemies close. Abakulembeze bonaba lunje chibachikola. Ero gano. Gweno ugani neno ugani neno. Nenga akulembele atesa na echiro. Ngagweto manyi okitegedde so mukifo ky'okwogera nga bagenze eggulu ne bayogera ebintu ebizimba opposition n'okwogera gitonda n'abagenze yo abatono ensonga gye batutte yakudda kujjako lo kati loopu ebigweddemu amaanyi okitegedde tuina chojikolede nga nene sento ziridde kati nze webu koma sibe ya gala ensonga yange itemu nowe kasese nowe 40 zigenda kuita mudi nga weisabu sento yuzijaze bakuwa anitoteza wekalakasa ania gandu kwekalakasa kwekuvamu ensonga nti kwekuwa angu labuli kasera nedda tuchilavye throughout history nga abantu abali mu government bwe abanga bafunye oba abali mu opposition bwe abanga no bana abali mu government bwe abanga bafunye nga balabye ntono no muntu ono alimu omulamwa oba opposition elimu omulamwa basindika yo bambega ne basale kubo ne babanga abasaze kubo ne badeli throughout history abakulembeze bonna abalungi ekyo bakikola. Nawe wa opposition osindika yeri mu movement mu government ga mwabatano musale ko mudeli ekiro mje mutubulire ekigo ekiriyo kse oyi machuwa politics e maturity in politics no ino kubanga wetegese nti olimbega ddala nga tebajja kutegeera olirede ne moka yo bajoche ne family wanganguke okitegedde naye nga ntokolera ono yakusindise okitegedde so nze ndowooza nti parliamentarians batukiikirire tebekiikirira tebakiikirira nsawo zaabwe batukiikirire mukiro nalabye kazibwe namulabye Bashiri yagenze ndoza kakati ate oyo nalabye kazibwe Bashiri bano balulumye bonna nabye kazibwe ng'atuuse eggulu nali kugamba kazibwe bulijjo kubayogeraku nti tateesa ate olabye waakoze ekintu kazibwe yamalamu amaanyi ndoza eggulu yagakuwadde amaanyi ge yayina amaanyi ge yayina behind this desk yakakasuka mu nsiko bwe bali kubeera nti mugobera political Islam gwetenda yeye Zaidi Mahbuba Semakalu Kasujja gwetulina ye twogera ku nsonga ezaali eggulu na buli kimu ekyabaddeyo njagala kukutwalako ku nsonga ya GM eno nalabye omukulembeze w'ekibiina kya GM kirungi nti Imam Kasujja afulumye abadde ajja kwekubira ku nsonga eno omukulembeze wa GM yakyusizza buli kimu naye ng'okukyusa kwe baga nti yagoberedde abo abalabika nti bagenda kumuvuganya ku ntebe
abalabi kanti bavayo okumuvuganya ku ntebe n'abajja mbifo bibabaddemu ogenda kakana ngalonzeeyo abakyamukkiririzaamu jema waliwo gwe bayita kyamundu bamusudde agakulamuza ntebe ya munene oyo bayita gamba Bukhari bamusudde nozabadde National Mobilizer wa jema bonna bonna obuyinza president wa party yabulina era bano yabasudde oli nozabadde Secretary for External Relations kyamundu yaliko PRO kakati naleeta abalala abalala beyalese kuliko gwaivu kuliko n'abalala beyalese bebagenda okudda mu bifo byabano naye nga kigambibwa nti bano babagoba era mu kubagoba mbu waliwo olukiiko oluli waggulu olw'abalala bikadde be baatandikawo ekibiina kino ekya jema mbu bamuwagira nnyo bawagira nnyo basaalirwa ekituufu sikimanyi mwekyo nti baagala bajjewo bano bakuriyeetinge layini ey'abantu baabwe be bayagala ekyokugoba abakulembeze kubanga kati bwe babitandise mu jema mbirabye mu bibiina wano bingi DP kyaliwo nnyo era akulembera ekibiina kya DP yali Mao n'asuulasuula abaali abakulembeze abo okugendera ku balukwago bano banambuuzi baani nga balina engeri gye babasikamu abamu baaviiramu mu kalulu abalala baali mu bukulembeze basobola okugyamu baabawummuza ekibiina ngolo kitandika okugenda ku sipiidi okutuuka ku gyekiri ekibiina kya DP kakati jema gye tulaba enkyukakyuka ezaakola ebboroza ziri in the best interest of the party oba pulezidenti wa kibiina yanoonya ebibye n'okulemera mu bukulembeze n'okunafuya bana babadde balabika nti bajjayo emitwe mu muvuganya tugende mpola abakulembeze bonna bakikola abaffe tusooke twebuuze babaddeko mu bifo ebyo kumala bbanga ki eyabagobye yamazeeko bbanga ki nzija babaddeko kumala bbanga ki bakoze kyeyabadde balina okukola tubuuzabuuza bibuuzo naffe kubanga tuli mu mbu tetwabaddeyo naye twagala kuwa amagezi ekyabadde kikyamu oba tekyabadde kikyamu obuzaze tekyabadde kituufu kululwo kulwanga muntegeerayo eyambu ne gavumenti endala zonna ne munsi ezaakula bajja bagoba abantu bagoba abantu abantu bayinza okuba nga mu butuufu babadde baagala ntebe osaasiranga nnyo omukulembeze yadde wa erosibwa laa ne munita wa kiraasi naye omusaasira walaba amunyeenyaamu munita wa kiraasi wa P6 bwalaba ayagala entebe ye amulwanyisa okitegedde olwo liida wa pati liida wa pati yaleme kulwanyisa bamulwanyisa anti pati pati ebeerako emirandira kweyimiridde jema justice forum bandibadde be bayolesa emitendera gino gyonna gye bayogerako mu nnyukuta zaabwe eza jema mukwano gwange asumani basaalirwa tuvudde wala twali fenna ku university naye jema ezze efuna abakulembeze ab'enjawulo mwezo positions ya bo nga bulijjo tetugamba nti bakola byo bakyusa nga tugamba bakola bwabanga asazeewo okubakyusa bano nga obukulembeze bwe buyuuga olwabwe olwo baakoze bubi nkyali ku ye sigamba nti mpagira ye kakati bwenzira ku saidi yaabwe nga babadde bamuwabula nga tawuliriza bamuwabula
nga tawuliriza ekisooka tebalinda bagoba balizayininga yamukulembeza omutuufu omukulembeza omutuufu abeera Lord fearing ekigambo leader abeera Lord fearing omuntu ali Lord fearing ebyo abiraba nga bijja naga nti olwakatonda kankiri kange nenkola ekirala abeera exemplary he stands for that abeera active abeera disciplined abeera efficient abeera respectful kyekigambo leader kyekitegeera ebyo wabigamba basaliro abakulembeze byandibadde nabana abalala basaliro balina okubeera nabana abalala bonna okitegedde exemplary active disciplined efficient and respectful okitegedde kakati ebyo bwaba birina naalaba abalala nga tebabirina abamutuufu obbakyusa tetugamba kugoba bwenamukubira esimu asumaani ajja kugamba nabakyusa eri nabakyusiriza bukyusa okitegedde kyamuno abeera ali exemplary abeera mulungi abeera buli kimu abeera akikola bulungi nga tanavaayo kuleeta kifaananyi nti ayagala position ya mukulembeze bwabeera nga tanaba kuleeta kifaananyibyenjogatanaba kuvaayo gamba nti yesimbawo n'ebifaananyi biwanika awo yali mulungi kati bwe yaleeta ebyo ebifaananyi n'afuuka omubini tulina okuzanya politics ne one olina okumanya mukamawo bweoba oyagala okusigala mu kifo kyo olina omanyanga mukamawo okitegedde bwaba mukamawo ddala waliwo omuntu okwefuula mukamawo nga si mukamawo naye bwaba mukamawo oyagala okusigalawo olina omutegeera buli lwomutegeera buli kimu kijja kwanguwa obuzibu bwonna butamutegeera yeyakulonda n'akuleeta siwe guli he appointed you nobeera proven kakati bw'obanga omuwabudde n'agaana n'omuwabula n'agaana twa omugezi yenna adisayininga odisayinins talemerako nti antonino tumugjeko kubanga neyakuleeta olizayininga olizayininzi tolina kujjako mwabali kuba ndimulaba political islam njagala ebigambo byosembyayo tuve wano tukule mu byobufuzi mu buli department naye nga balina okusinga okukula mu byobukulembeze ababa bawakanya gavumenti bebalina okusinga okukula kwaba baba banafunemu ssente bebakiikirira ensi aba balina bawakanya gavumenti tekiikirira nsi abawakanya gavumenti ya bebalina bakiikirira abantu bebalina eddoboozi ly'abantu ebbanga lyonna ezisinga obungi kati bebalina okukula nebazanya politics owekisajja ekikulu soba okuleekana obuleekanyi n'okwekalakaasa soba okukola erinnya lyogwenanandikututtemu awo zaidi kubanga olina kintu kyoleeta nu politics bwezanya wakito sinupyokka gamba nti parties zonna eziri mu opposition zanya politics wakito abantu balina ebyabwe byebagala okuyisaawo buli omwana damu bwato unfortunately abaana damu abasinga be kyekikula kyabwe nti katonda yatuteeka ku nsi kuno ngan'agamba malayika nti inni jaalun fi lardi khalifa
ngenda kuteeka ku nsi agenda okukola ebintu nga bwe mbyagala. Okitegedde? Naye twaha Katonda bwe yakwesiga nakuwa amaana nakuteeka ku nsi kuno n'agamba layika nti twaha mumulaba nti agenda kukola ebintu bye mugamba okukola. Kyekyo lwaki buli lwosaala nogana alhamdulillahi rabbil alamin Allah ngaakwogerako fi lmalai laala hamadani abdi kimusanyusa ne malayika ziina zitegeeza nti twaha mumulabye mubulabye akola ebintu nga bwenkolaki bwe mbyagala bikolebwe. Kati buli muntu yenna bwe yalibadde naye si bwe tuli bunafu bwaffe nga banadamu n'ebintu Katonda nga bwe yabitegeka bwe tulina obikola mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Bwe mbeera nga Katonda yampaama yateekamu obwesige ne mbeera ku nsi nteeke justice mu nsi ne laavu nga bw'abyagala ya mu buli mbeera yonna kyenyina okukola mu buli mbeera. Bw'obeera mu opposition ya lwaki one lwaki oli mu opposition ye question number one. Lwaki oli mu opposition? Oli mu opposition olw'eggwanga lyo oba oli mu opposition olulwo oyagala kufuuka minisita nga bakola byewuggana nnyo nti bakola byomu mulamu oba bagala kukugula. Lwaki oli mu opposition? Katonda asiimye opposition niyo gy'olimu. Ekyo buli ali mu opposition alina okyebuuza wano wendi mu opposition Katonda asiimawo katibwobanya nti Katonda asiimawokulwanirira bantu bafune ABCD along the way kyenkoze along the way oyinza okuba nga mu kusooka nga yali enniya nga mutuufu kyewajja nakyo along the way niya neekyuka okitegedde nova ku bantu bwe wajja okulwanirira olw'okuba olabye gy'ogenda okufuna omugaati okitegedde naye abantu baffe abali mu opposition abantu babajjeemu obwesige twaha ffe ababeera mu bantu abantu boogera bingi abantu tebalina bwesige mu gavumenti ne mu opposition anti oba oli awo olw'okuba nti abantu tebalina niya nnungi na intention nnungi ekyo lwaki Katonda atematema opposition neziba nga teziina maanyi kuba yenanyini buyinza huwa alqadir ale yenanyini buyinza innahu ala kulli shayin qadir yalina obuyinza kubuli kimu ye malika almulk yuti almulka man yasha awa obwananyini n'obuyinza gwayagadde wayanziru almulka miman yasha n'abukwakkulako gwabayagadde gwetwalanga opposition agikwakkula tuyanze nyo tuyanze ge musiraamu nga tonnamaliriza akadde kawede observation yiyo nze opposition bwemba mukoze ebirungi ya tusembye ino aya إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah doesn't change a situation of a nation until when they change what is in within themselves. Allah tachusa mbeera y'abantu mpaka nga bakyusizza bo bennyini ne bakyuka ne babeera babi oba abalungi ya kati bwe babeera ababi ne bakyuka ne babeera abalungi Allah nga bakyusiza embeera webabeera abalungi nebabeera ababi nga Allah te abakyusiza embeera okitegedde so embeera ebeera constant ya Allah abayise obulungi ebbanga limala nga muliki n'abatirawo embeera ennungi bwe mukyuka ne mbeera ababi ng'abatirawo embeera ki kakati nze nkubuuza twanga mmaliriza okusinza ku aya ya Allah eyo ya tewandimbuziza abantu abali mu gavumenti n'abali mu opposition ali mu gavumenti yeebuuze kyenkola Katonda wange andabe yantonda kyayagala ali mu gavumenti
nali mu opposition yebuze Katonda wange wano wayagala mbere bwe yeddamu ansa nga yentuufu asigalewo yanze nyo yanzege Zaid Mahbuba Kasujja gwetwadde naye nate mukitundu kino ekisembyeyo ate nga twatandise ne Imam Kasozi mu programu yaffe ya Political Islam amanya ze twaha mukibi mubeere bulungi Katonda butukumire olunaku lwa Sunday bweri weekendi mulambule ku bantu bammwe mubatwalire ku bintu alisawe eno kyasobola ovuga bwobanga tuli mu distance mpanvu nnyo sobugindi Masaka n'obalaba kunudda abali mu bitundu ebyokumpi mugende mbalabe ku bantu bammwe ate mubakyalireku n'abalwadde mugende mubakyalireku kubakeekadde naku olwenkya lujja kubeera ate lwakukola mubeere bulungi kana batukumire